Mukaweefube ow'okumalawo obutabanguko mu maka nga buva ku bwavu, Ministry y'ekikula ky'abantu nga eyita mu bitongole bya gavumenti omuli Uganda Industrial Research Institute, basobodde okubangula abakyala abasangibwa mu disitulikiti y'e Bugweri okwejja mu bwavu. Minisita Isanga Rukia Nakadama ategeezezza nti gavumenti yakukwatirako abakyala ababanguddwa nga eyita mu ssako zaabwe n'entandikwa y'obukadde era babalabudde okuzikozesa obulungi. Kuwa esente nno liri kugabibwa abakyala abawansi abalina bizinensi entono eno, bizinensi edagagati ne bizinensi enene bali kuweebwa sente. Era sente dino liri kubayambako okubona nti bizinensi dino dongerwamu amaani. Era nga eprogramu eno gye beeta Grow tuli kugitambuza mu Uganda yona yona, era abakyala banaaba nga basobolire okuyidumbira baira kuba nga bafuna ku sente dino. Omubaka w'ekitundu kino omukyala Honorable Rachel Magora ng'ono asabye bannabugweri okweyambisa omukisa guno okwekulaakulanya, naddala abakyala balekeraawo okulondoola sente z'okukameeza. So kuba mulanga tuyidde tusome kubanga bw'oba osomyeko bw'ojja ewa commercial officer iwe gwasookera kuba ebintu erina skill egy'okozesa sente ng'oligwendo, badda amwoga wadda PDM. So kuba mulanga mwena mwena abali eyo tukozese ebyaife ebiri wano tuleke kutya amaka nkeza kye tulikola. Okusinziira ku bategesi, ekigendererwa kya gavumenti kwe kulaba nga buli omu asobola okubaako ne kye yeekolera okusobola okwebeezaawo. And its main objective is to increase access to entrepreneur services for the women. The women entrepreneurs may not understand the English, but maybe someone will help translate. So it is to help them access entrepreneur services to grow their businesses from small, from micro to small, medium and large enterprises. The impact of the institution of the community is that not everybody can have papers to go and do an award, academic award qualification to get a job, but people can acquire skills and they can self-employ themselves. And also for the people in the community to be able that if you have a challenge and you want maybe to do your growth, you don't have to go to a tailor, because someone in the neighborhood has learned the skill, can do it. They also earn that little money that you have taken outside or samfa. Abakyala bano abava mu district ez'enjawulo okusingira ddala Iganga ne Bugweri batendekeddwa ekitongole kya gavumenti ekya Uganda Industrial Research Institute mu mirimu egy'omu mutwe omuli okutunga n'okukola ensawo n'ebisero. Tunga mpale aye ng'ate nfune emirimu nga ntera okufuna tende edda amasomero kati ng'edda empale nga ndiga balungi. Aye nti bwe nayeze empale nebaza Katonda nti saawa eno edda empale tibiyadi gabanga. Kye nayeze mu kutunga okwo nti beeta Princess Dart. Princess Dart eyebeire ne mamu aye nebaza Katonda nti butina jeze. Nebaza Madam Tina ne Mr. Joseph mwebale kutwegeza. Ekitundu kya Busoga kitawaanyiziddwa nnyo n'obwavu nga buno buleese obutabanguko mu maka, nga wano gavumenti mu pulogulaamu eno eya Grow yakukwatizaako abakyala bokka era ng'ensimbi mpitirivu eziteekeddwawo bbanka y'ensi yonna okusobozesa okuyamba bannakazadde b'eggwanga. Byawandu Rubone, Salty TV, Omunyo.